baali bakyali mu ebyo nga ne nnyinimu agguse buseke. Ssebbirikundi yalina etteeka. Omwana azzizza omusango ng'amala kufunamu kibooko. Awo nno n'alyoka awoza ate nga bwe gumusinga n'afuna ekibonerezo kye. Munnange nno bw'atyo Bazibumbira bwe yabakira enzo ku lunaku lwe olwasookera ddala, ate bwe baamala okumuswanyuula ne bamusalira omusango okumusinga. Bw'atyo n'alagira okugula ensuwa endala okudda mu kifo ky'eri gye yayasa. Eky'omukisa kitaawe yali amulekedde ensimbi eza ssabbuuni, ezo zaalugenda. Musajja wattu emmere yamulema okulya. Ye nno yali mmere ki anti kaali kabbando. Omutonzi yalyoka buli muntu n'amuteresa ebirowoozo mu ssanduuko y'omutima gwe. Weewaawo oluusi akamwa kaffe katuloopa, naye eky'omukisa Bazibumbira yali musajja musirise. Mpozzi abantu kye baavanga bagamba nti oluusi amanyi okwekumamu omuliro. Nga bamaze okulya ekyeggulo, Ssebbirikundi yatuuza abaana okubawa emirimu gyabwe emitongole. Efulayimu baamuwa gwa kufumba amazzi ga kunaaba. Abalenzi abalala 10 baalinga baakukima mazzi, ng'abataano baakukima ga kunaaba, ng'abataano baakukima ga kufumbisa. 2 ku balenzi abasigaddewo nga baakutyaba nku. Kisagala nga ye w'okulabiriranga enju n'oluggya era y'anaayozanga ebintu wamu n'okufumba caayi. Obulenzi obuto Esawu ne Bazibumbira nga bwe bw'okulundanga embuzi era n'embizzi. Mutabani wa Ssebbirikundi omukulu ye yaweebwa ogw'okufukanga caayi ate adda ku oyo nga ye w'okutikkanga abagenzi emugga. Kyokka nga naye atwalayo olwendo. Gwe ate yandigendedde atya awo? Omulimu ogw'omulenzi ono ogwokubiri gwalinga kukebera mbuto za mbuzi nga Bazibumbira bazikomezzaawo okulaba nga zikkuse. Bwe zaabanga tezikkuse ng'ekyeggulo abalunzi banaasulira awo. Z'olaga omulungi tezirwa. N'olunaku olw'okutandikirako essomero terwalwa ne lutuuka. Olwo Bazibumbira yasula teyeebase anti ng'ali mu kwesunga. Bazibumbira si ye yali ow'amalala naye gaamuggwaako bwe yatuuka ku ssomero. Omusomesa we ky'aterekera yali musajja nga yenna atunuza busungu bwereere era Bazibumbira yamutiirawo. Bwe baava mu kuwummulako enkya, Bazibumbira yajja alya obunyeebwa bwe yali asabirizza okuva mu banne, naye omusomesa ky'azira kuwulira nga biwunya kwe kugenda ng'awunyiriza buli mwana ku mimwa okutuusa bwe yatuuka ku Bazibumbira. Kwe kumuviira mu luyi nva mu mba. Oluyi lwakyaterekera nga buli mwana alumanyi okuggyako abajja bokka
ate obulenzi bwajoonyesa Bazibumbira ne budda ne mu kati ne bwewogoma ne bumuzinyisa ne bumuyimbisa ate ng'obumu bumuyita kabaliga. Ate waliwo obulala obwamulimba nti teeka ebitwe by'ensolosozi mu kamwa, mu nkwawa owulire bwe kikuba entongooli. Kitaawe gye yasibira ye yamanyaayo. Ekiseera ky'eddigobe bwe kyatuuka, akadde ne kavuga, abaana bonna ne bagenda ku paleedi kubanga mbu omukulu w'essomero yaliko ky'ayagala okwogera. Abaana bonna abataatuukirawo enkya eyo baayitibwa ne baggyibwa mu lunyiriri. Olunyiriri lwe baasimba mu maaso lwe lwasinga olw'abaali baasigalayo. Abo bonna abaali bataatuukiddewo baaweebwa enkumbi oba oluso batere batandike okukandula essomero. Ne Bazibumbira omwo mwe yagendera era yagenda okumala ekkatala nga n'eŋŋoma y'okusoma eggulo evuga. Kwe kudduka okugenda ku mugga okunaaba ebigere. Yasanga ekiri eyo kissa kinegula. Abalenzi n'abawala baavanga mu kunaaba ne batandika okumansuligana amazzi. Bazibumbira kye yayita eky'okwekonga obwekonzi. Entungo yazinaabako bitundu ate n'ekyo kyamukubyamu akaggo nga yenna oluyala bwe lumusakata yeevumba ekibiina n'atandika okusumagira era okugenda okuvaamu olw'eggulo ng'ayoya busera. Bwe yatuukira eka ensowera agigobya lulimi. Yategeererawo nti omusomo teguube gwa muniino. Awo nno bannange bwe tukomye mu makkati g'ekitundu kyaffe ekyokuna. Era ku mulundi oguddako bwe tujja okutandikira tumaleyo ekitundu kyaffe kino ekyokuna kubanga olwaleero obudde butuliiridde empinga. Naye mwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza wamu n'okugoberera. Nsaba kunsonyiwa abataasobodde kuwulira bulungi bye nayogedde mu ntandikwa kubanga munnaaye obulamu bwange si bwe bwateredde ennyo ekiri awo. Naye nga bwe nnaaba nteredde bulungi nsuubira n'eddoboozi lijja kusobola okuddamu litereere bulungi. Mwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza wamu n'okungoberera. Omukama abakuume era tuddiŋŋane mu kitundu kyaffe kino ekisigaddeyo mu ssuula eno ey'okuna. Omukama abankuumire okutuusa ku Lwokusatu.